kale telefoni kwa nilize kumide kujana fan exclusive anenko bazaje kwa sadanya kwa ninawali anenyongera kusasira go yafunye mu buzibu obutali bomo awamuno kutegeza ntobo yao ba tuli wamne mkama katonda ate bujaje na masno kubanga bugwao lwalero lunaku lwa kubiri okuva omukulembeze wa National Unity Platform omukulembeze wa abantu omukulu His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu lunaku lwa kubiri okuva lwe yakubiddwa amasasi olunaku lw'eggulo mu bitundu eby'ebuhindo bwe yabadde agenze okuba nga alaba ku munnamateeka we omukulu George Musisi kuva yakubiddwa amasasi n'aleetebwa mu ddwaliro nakutegeezezzaako nti embeera yabadde ya bunkenke nnyo wano ku ddwaliro era olunaku lwaleero tukedde ng'ekkubo erituuka ku ddwaliro oboolyawo lisibiddwa gwamanye ebitundu by'ensambya bw'oba nga obranchi nga wali wansi okujja ku ddwaliro alisibiddwa era nga abantu batini abakkirizibwa okuyitawo mu bufunzi ab'ebigere be bayitawo ab'emmotoka tebayitawo ne pikipiki ab'ebidduka so wetutuukidde ku ddwaliro akyaliyo munda abasawo bategeeza nti akyagenda maaso n'okuba nga afuna treatment ane ng'abantu ab'enjawulo bazze ne baba nga bamulambulako mwetulabidde ne Lord Mayor Elias Lukwago azze n'abeera nga amulabako solo kiso kamera nalaba ku mmeeya azze n'abeera nga amulabako n'abakulu abalala bangi abazze mukama wange nsaba kubuuza kukati mu dakika ng'emu okusokedda nasooka kubuuza mbadde nsaba neyanjulya nkutegeera nze jona nkola ne BBS terifayina eyaffe wane waabeene isimbula emboozi amawulire gansanze ndi mu bidongo byange eyo kyaggu ge bayitayo siwala nnyo nnyo ebukunje gye bali gye bagamba nti bali abantu era singa gabadde gansanze wano naali badde nazza eggulo nagategeera ngenda okusaako essimu nadde nkumuddemu saawa nga emu nga lwe ngalaba asi asobola kuvaayo nina kumala kola sho ate sho nagibaze saawa nga kkumi kati nenzijja ku makya nga bukya ate ntusoose ku yunivasity kusentirole ensaawo naza okusomayo ku makya kati kujja wano so gye gansanze naye tegampisiza bulungi era nvumirira ekikolwa ekyo poliisi kye yakoze and nsaba eveeyo yeetonde ate ennyonnyole na kyabadde kigendererwa kiki ekyabadde mabegawo ekikolwa ekyo oli ku ludda olulindiridde ku gavumenti oba omuntu lwayinza okugamba oluvuganya kino kigenda tuleka wange omukulembeze yennyini alinga azitwala atuuka okuba nti asobole okwatakingibwa mu mbeera yoyo African politics bwetusoma bw'osoma government and African politics naddala gavument characteristics oba principles za African politics tosobola tumusobola kubulamu militarism militarism zino gavument zino ezize olaba nti lutwa overthrew oba obote overthrew lutwa overthrew gundi gundi na and Museveni naye bw'atyo yajjako obujja mundu militarism bo olw'okuba nti bo basirikale they don't believe in free and fair elections kubanga tukkiriza nti Kyagulanyi yawangula akalulu convincing naye teyalangirira those are what we call military governments tezo tezikkiriza electoral commissions are not always independent tezirangirira yabeera awanguddwa olw'okuba nti ziri mu military government alonda electoral commission ye president ye incumbent aliko ate nga si muntu owa bulijjo wabula omusirikale ye militarism gyenkugambye so mu bufunze ne president wange Kyagulanyi yakyogerako nti tujja kukaaba tujja kukiwulira tujja kumala tukubwe kino tukaabe kino naye finally tujja kwambala ki engule so tetusobola kufuna buyinza bwakumukeeka ekyo naawe okimanyi naye bino biba biba biraga nti nno bali scared ekigenzebwa kubanga omuntu nga munafu nga tomutya tosobola mumukola bino obikola omuntu gwotya oba ofuna kyegamba bino obikola omuntu gwotya gwogamba nti yampangula ku luli kuba Museveni akimanyi bulungi nti yawangulwa era akimanyi asobola okuddamu okuwangulwa and the moment bwawangulwa tomanya biyinza kubaawo ku mulundi guno electoral commission eyinza okwekyayira awo negamba naye kati katulangire Kyagulanyi yawangula lulo ntitamulangirira leero awangudde katumulangirire so Museveni ye ng'omusirikale ebyo abeera biina mu bwongo era nga bibanyi tibisobola okubaawo kubanga buli muntu
chairman electoral commission asula uwe none asula uwe twabira bake Kenya Malaga omulamuzi nagamba nti akalulu kadibwemu tekaba de tekaise makuru matufu so ne wano omuntu asola okufuna mungu moyo namuyikira chairman electoral commission byabakama nagambira nti let me declare Kyagulanyi awangudde so kati Museveni agamba nti talinde ebyo kyovola banga baagala kumukola bino nezina enkiiko zaabadde tetwali tugenda okuddamu okutambula tours eggwanga lino kati bagamba katumukuba okugulu kuno abeere nga tasobola kuva mu nnyumba ebyo nabyo bibeere nga tubisanyalaza kati ninnyo twogereko ku kiwandiiko kya poliisi yo yavuddeyo neegamba nti yeekoonye oyinza bbanga okyogerako ki poliisi kyeyavuddeyo anti kati eno yo gavumenti ekizibu kyetulina nti tusasula poliisi eyo kubanga etukuuma andi kimanyiddwa poliisi nti tebeera ya mukulembeze abeera mu buyinza poliisi ekuuma bantu wa bulijjo n'ebintu bye kati ate poliisi mu kifo ky'okukuuma ffe tusasulira tugisasulira etukuume omusaala poliisi gwefuna guva mu misolo mu taxes zaffe era we pay police to protect us naye instead of protecting us ate bo kakati tulinga abalwanagana nabo n'okuvaayo okukola statement bweri kiswaza kiswaza era njagala ndabe sinakisomako ekiwandiiko naye yakoze statement eyo njagala mulabe yava luddawa yasoma kyenkanawa alina emyaka emeka kubanga bwabanga musirikale ddala ddala wa poliisi omukulu kiba kiswaza ranka gyaliko yeekoonye kuki bagamba nga ayingira emmotoka bulijjo emmotoka egyayingiramu nga yeekoona atya ebyona baagala kudaivatinga kukyusa bwongo bw'abantu balowooze nti poliisi nga kyeyakoze naye ng'abantu bagezi era bakimanyi bunnyo ekigenda mu maaso kyogala Kyagulanyi okubeera tino bamukubye egundi okugulu okwo kyekisoose basa abantu bangi abaana bangi abanuupu abattiddwa temukimanyi sakimanyi nti battiddwa nabo beekoona agati baba nga waliwo batandika dde okutta ne bali abaafa beekoona nga yeekoona yafa buli yeekoona yafa buli yeekoona gwe tuziika teyazza mmeeya aye mmeeya w'ekyegera omukulu Mathias Walukagga naye atuuse akuddwaliro wano e Sambya okubanga alaba ku Ezekias Hubert Kyagulanyi Ssentamu eyakubiddwa amasasi bingi tugenda kubanga tubireeta wabula nga muganda wange leero gw'ensumbu ye Jacob neeyanziza nnyo neeyanzeege n'ensonga endala tugenda kuba tuzireeta tukyali Nsambya ku ddwaliro weekuumireko ku Jonathan Exclusive ate ebintu tukyabireeta.